has been a washout. We are maintaining formation and ruling. The ruling was not made by the senior counsel director. She was not before court on that day. So we would expect the ruling. I'm not surprised. Yeah, that one is over. Honorable Chairman and members of this honorable court, we propose to start court at 10. At 10? Mr. President. I think it is okay also. Colonel retired Dr. Chiza and your colleague, your case is adjourned to 10th December 2024 for mention and ruling on issues raised by Road Mayor. Empisa gye batuyisizza ng'abalonyi n'abantu baffe empisa gye batuyisizzaamu ne batandika okusaakinga buli omu ne batuggyako amasimu gaffe nga batulemesa ng'ate kooti ebeera open. Mugenyi waffe ng'ate senior counsel Honorable Martha Karua ne bamuyisa mu mbeera eyo gye bamuyisizzaamu. Naye twesanze era nga tetuyinza kugenda maaso kubanga certificate ye ebadde tennavaayo. Twateekamu okusaba mu law council tebannamaliza zi processinga. Okusaba twakuteekayo wiiki ewedde nga 27 olwaleero bwe twogeddeko ne judge ku ssimu tubaddeyo mu law council naye nga taliyo ne twogera naye ku ssimu n'atukakasa nti enkya bayinza okumaliriza process eno certificate bagimuwe era emirimu gitandike. Naye olwaleero omusango gwongeddwayo paka nga ennaku z'omwezi 10 tugenda kumaliriza nga senior council bw'abannyonnyodde wano. Enteekateeka zaffe empanvu tugenda kuŋŋaanya bapuliida. Honorable Martha Karua tumwebaza akulembeddemu ttiimu eno. Olwaleero be mulabyeko 35 ab'e Uganda. Kaakati kugenda kweyongerako ttiimu yonna nga gy'abannyonnyodde. Already yacontactinze edda ab'e Ghana, Nigeria, yacontactinze edda aba Tanzania, abagenda okuva e Kenya bangi, abagenda okuva e Zambia, abagenda okuva mu platform mu fraternity eyo eya Pan African Lawyers nene abagenda okujja wano. So law council yetegeke okubanga processinga certificates nyingi ng'etandikira ku ya Honorable Martha Karua kubanga tiimu yaffe tugisuubira okubeera very solid. So twebaza senior council waffe Honorable Martha Karua obuvumu bwonna bwayolesezza okumuyisa mu mbeera eno gye bamuyisizzaamu ng'eyo okumutwala ng'ekyonziira bwe bati okumuyisa mu mbeera embi ennyo ekyoboola ekitiibwa kye n'okumukakkanya senior council asigala senior council, former minister n'ebirala byonna ebitiibwa byalina e Kenya. Naye ekyo party leader owa ODM e Kenya, NAC Kenya rather, party leader owa NAC e Kenya ne bamuyisa mu mbeera eno gye bamuyisizzaamu kituswazizza nnyo nga Uganda, kituyisizza bubi nnyo. Amagye ge Uganda gatuwadde the day they were arraigned before court here. So we could not proceed under those circumstances. When we had the conference and conferred with the accused persons, we agreed that yes, we can have this matter stood over for just one day
We fast tracked the process of securing the temporary certificate for our council here. Unfortunately, the court could not accommodate us. They have adjourned it the 7th day. That is to the 10th day rather. That is next week. Of course, that to us was rather unfair because you know our clients have been incarcerated. Initially, they were in illegal detention under the military courts here. And as you also know, up to now, they have not been properly processed through the immigration. They are still considered to be visitors of Kenya. As we speak today, they are still visitors of Kenya. The immigration of Kenya and Uganda has never cleared them to cross back here. And of course, there are issues of rights. But by and large, the environment we have witnessed here is not conducive, it's not concomitant with the dictates of rule of law, good governance, and most important, dispensation of justice. So as lawyers, we are determined today, we are only 35 who appeared here, and they had to take us through those rigorous processes of accessing the chambers here, which was really uncalled for. But next time we appear here, the number is going to be much bigger. And it is on that note that I will request our senior counsel, who is our team leader, to brief you on how we are going to proceed as a legal team. I thank you. Let's proceed. I'll begin by to the humiliating body search that I was subjected to twice, and all members of the legal profession were subjected to. First at the gate, then as we entered the courtroom, another body search. And I'm asking the officers, between the gate and here, and most people have left their briefcases at the gate. What would make them subject us to a second body search? Secondly, I have not yet had audience, the right of audience in court, because I'm not yet licensed to practice in Uganda. I'm expecting a special license to be issued by the Law Council. As it has been indicated, I applied last week. I was informed that they do not process digital applications. So my physical application was brought on Wednesday, and it was taken by the law firm of Kwago and Company, and it has not yet been processed, but I have been promised by the chair of the Law Council, Justice Muriangoja, that we may hear from them as early as tomorrow. We have been able to have audience with our client in the court, within the court precincts, and our client was very firm that we ought to apply for adjournment. I should say our clients, not client, so that we can get handsets, because ordinarily when you go to a court, you must be equipped with all the tools that you need to discharge your duties as counsel. And the phone these days is a computer. And actually, for us, we are modest enough. We do not carry huge gadgets like laptops, iPads, and whatnot. We just wanted to use our phones to be able to make reference to the authorities, the cases, the volumes of laws. You know, the huge volumes of laws of Uganda, which you cannot carry here. If you were to do that, it would be truckloads. But in modern times, that is a given. You cannot stop lawyers from accessing the premises of this tribunal. Bali basobeko ne bei. Yes, ba ufanya cha kodi. Je bali.
Olwaleero twesanze nga proceedings teziyinza kgenda maaso. Ekisookera ddala tuvumirira ne sekuvumirira empisa gye batuyisizzaamu wano nga balooya n'abantu baffe. Tugende maaso. Empisa gye batuyisizzaamu ne batandika okusaakinga buli omu ne batuggyako amasimu gaffe nga batulemesa ng'ate kooti ebeera open. Omugenyi waffe ng'ate senior counsel Honorable Martha Karua ne bamuyisa mu mbeera eyo gye bamuyisizzaamu. Naye twesanze era nga tetuyinza kugenda maaso kubanga certificate ye ebadde tennavaayo. Twateekamu okusaba mu law council empapula ne tebannamaliza ziprocessinga. Okusaba twakuteekayo wiiki ewedde nga 27. Olwaleero bwe twogeddeko ne judge ku ssimu tubaddeyo mu law council naye nga taliyo ne twogera naye ku ssimu n'atukakasa nti enkya bayinza okumaliriza process eno certificate bagimuwe era emirimu gitandike. Naye olwaleero omusango gwongeddwayo paka ng'ennaku z'omwezi 10. Tugenda kumaliriza nga senior counsel bw'abannyonnyodde wano enteekateeka zaffe empanvu. Tugenda kuŋŋaanya bamupuliida Honorable Martha Karua tumwebaza akulembeddemu ttiimu eno. Olwaleero be mulabyeko 35 ab'e Uganda. Kaakati kugenda kweyongerako ttiimu yonna nga gy'abannyonnyodde. Already yacontactinze edda ab'e Ghana, Nigeria, yacontactinze edda aba Tanzania, abagenda okuva e Kenya bangi, abagenda okuva e Zambia, abagenda okuva mu platform mu fraternity eyo eya Pan-African Lawyers nene abagenda okujja wano. So law council yeetegeke okubanga processinga certificates nyingi ng'etandikira ku ya Honorable Martha Karua kubanga tiimu yaffe tugisuubira okubeera very solid. So twebaza nnyo ne sekwebaza senior counsel waffe Honorable Martha Karua obuvumu bwonna bw'ayolesezza okumuyisa mu mbeera eno gye bamuyisizzaamu ng'eyo okumutwala ng'ekyonziira bwe bati okumuyisa mu mbeera embi ennyo ekyoboola ekitiibwa kye n'okumukakkanya. Senior counsel asigala senior counsel, former minister n'ebirala byonna ebitiibwa byalina e Kenya. Naye ekyo party leader owa ODM e Kenya, NAC Kenya rather, party leader owa NAC e Kenya ne bamuyisa mu mbeera eno gye bamuyisizzaamu kituswazizza nnyo nga Uganda, kituyisizza bubi nnyo. Amagye ge Uganda gatuwadde ekifaananyi kibi nnyo. Naye kye tumwebazaamu nti asigadde muvumu, tatiisibwa n'akamu n'aketondo era mumalirivu nnyo nnyini ddala okunga balooya bonna okuva ku lukalu lwa Afirika lwonna okujja wano. Era tusuubiranga 10 ekigenda okubeera wano. Mukama Katonda yakimanyi, amagye era gatwetegekere. Lwe tukomawo nga 10 tukomawo nga tumaliridde. So batwetegekere. Law council tugisaba police ebirala byonna babiteeke ebbali ba processing applications z'abantu baffe, certificate z'abantu baffe amangu ddala nga bwe kisoboka. Eya Honorable Martha Karua tugisuubira enkya okubanga ewedde, then tutandike kuzaabalala abagenda okuyiika wano endulundu okuva ku lukalu lwa Afirika.